tuli ku ABM Media wamu ne waswa Emma YouTube channel za mirundi ebiri subscribing akweli ya waswa Emma eno o subscribing akweli ya ABM Media Uganda tutandise ne jajagala magogetwandise bijujuru buli kimuko ganga ne yagala kati problem we yavira okubeera nga sisobola kuzaala. Chachuka. Kati okuzaala kwabwe bano boyingidde oyina abo baana tebaba ina akobuzi. Naye bw'obanga oyina omukazi yenna enoba bino bye twenda yenda kubeera teeka oba oyina okwenda bwebana esinga. Buli lubuto lw'omuteekamu kasita luweza emyezi ng'olwo luyiika. Ate tola bako babula breedinga nagira ati nagira ati olubaluuse ya tole kaza munako zali ntono nnyo nganda bakisusi nemba ko wene chika mukatini ningenda wano sasi ya mayembe saja nibambulira nibangamba ina mwina ejini e Kongo ye musinza ti jini Kongo nti ngalili wange oba nti a nanga yanjuru engalozo bwoto ovudde kubina ebyammo yesebu ato yingiride bilala eh twaise mirundi ebili akala kuba jinjalimu binyonyi bibili na jinjalimu yesebu nanga akola bwoti engalozo ninza njuruza nanga mbe yempeta ojimanyi nimuganji manyi nanga kati echo echa kuletero kujambala winache wegatta nacho muli kitwandi gamye nti gwe kichara kyo bakisajja kyo kyetambula nacho kati eri empeta yabanga nga tracking device nti ne bwoba ne dealwe yamanyi eri baba bamaze dokola ki okitegeera eri empeta yajijjamu najinteeka bwati mu kibatu bwamala ojinteeka mu olabo anointed gwe nkugambye aina n'ebirala bye yagattamu najituuza empeta yakabanga mmese eta yenyini yakabanga mesi kati nangamba nti ekiro kya leero kusawo bammeka oba mmeka kiri kyobadde osinza kino okujja mateeka negwe beera muki mugumu kuba tokya kiinako connection okuva na leero kunze kati era zaali ziwera sanga mwenda nagenda owulira nenziremu kati kino kyali tekisobola kunkanga kubanga nina bingi bye nalinda byeko ng'ebisinga kano kano akaali kumpi n'obulimi bwange nangamba otuvuddemu bwoti onzijja gye wajjamu ne mugala namwe temwampa mateeka matufu kumbuulira mazima gammwe anoomye temwampa mazima gammwe ate nze nabawa ekigambo kyange bye mwali mwagala mbadde ngambi kola ne katambula nga kakaaba ne kaggulira celebration bwe yagwa twali tuina kugenda side ze jinja ngo ise mu jinja ne weyongerayo mu maso nga ewa bujagali ebugenzi bujagali ati wali we nyanja we twagenda we twatuka ku nyanja fekale twali tukyali mu fiya muli kuba mukama wange tebasa kugamba walampa guno omuti botuka waguru wete bamanyi we gali yawo otuka waguru wete kati mubanga wana ugafunira oba wansinga ati kati echo chechali mu mitima jaffe echo kubusa busa ekitege kubanga nganange bwenti busiza busiza aha kuba bwe twatuuka bayi bayina soka tutunuza mu kire connectinga na kire echo mu njuba kire chali mu chali mugundi ki mugundi twatu ina tunula mu njuba lwati tofa maso anti kati echo nacho kyasoka tukaluubiriza nenga twasobola tunulayo ne tutunula nga amaaso tosobola kulaba ngo ina kutemya paka amaziga we gakola ki we gajja naga buli omajje mwempetai ne tuzijjamu ne tuzigatta wetu ingawo yatugamba bwe twamaloziga tana alete iye najituuza kuli najijjako najituteeka mu kyenyi bwati kuli muntu yamalozi tuteekamu natugamba tumule mu njube nekigwa ne tukonektinga temwali nyaguru ku muti kugwa kati kiri kyali bwe twatuuka
ya omayo kutula kumazi na nokola nebwoti uze malala amazo bila mukama wange wakubanti kati obuzibu empaka nayo wetaaga maso kumachi kumaso yesebo bobo sobodde okugenda ku media za mwezo ogenda genda ku YouTube ononye King Roberto kijja muno bas awe wandi funya amazima kubanze yakirabako kichaaganye okumbiri ipingiramu otula kumazi yesebo notengeja natengeja ngataka wabula ali awo mbanga Iru lwamaliriza n'agavaako n'akoma okulukalu. Aina amazi ge yali ayagala aga wakati. Ate gano gana gasooka gali tegalina mugaso. Akati bwe tuba bwe ennyanja bw'eba ekuba ng'ereeta ebikyafu ebijja eri nga ebireeta eno. Ekitegeero kati twali tulina kunoonya eri gy'eva. Ereete wano. N'ateeyeza ku mazzi n'agenda n'afuna gayagala. Yesebo. Ate bwe gaba gagenda bwe gati. Tolina kusena ate ng'oleeta oti. Olina kusenozza gye gakola ki? Egadda. Kigadda. Kusena opposite side. Yes. Kati bwe twamaliriza ekyo, ne tukomawo wano e Kampala, era twasula awo ku bayitawo batya. Ku country resort era bwe twasula. Bwe twamaliriza enkeera buli omu n'addawo. Ne tutandika okukozesa kiri kati empete eyo buli myezi egyo esatu okwata eggi eganda n'okwata akaleko kaliko ke baba baakuwa n'okwata liri eggi n'olikuba n'oliyiwa muli n'okwata eri empeta n'ogiteeka muli ku saa mukaaga ez'ekiro n'ogijjamu mugaso ki ogw'okkuba eggyate n'ogiteekamu anti obeera ogizza bujja okwata amazzi n'ogiwa kubeera tozi yakukozesa ekyo deni bw'omaliriza ku saa mukaaga ate n'ogijjamu n'ogiteeka wabweru gana amazzi agatonnya ekiro ge bayita batya nga si nkuba nti etonnye kalenge kati yajo yagiddaabiri esulawo bamuyita suulu oba esuulwe kati empete eyo esulawo awo wabweru kukinga buga nti mu kisasi gali agava ku bbaati we gatonnyera wali ogisettinga era kumakya mujjawo ku myaka gyono byonna muganda wange bizibu byansi nze nakugambye ebizibu byensi tebimanya nyumba mbi bw'omuliraano simanyi gwokya bbiri naye zonna nga sizaaki asiza subi okutempeta mugijje mugi ki ekiddirira ekiddirira era oba kuba kukuwa buwibu kyewali oyagala nti buli lw'oba ogenda okwebaka olina kunaaba biri ebintu bye baba bakuweereza na kusaba direction nkeera kyegenda okuleeta era weegenderezanga nnyo abantu abamu abatambula ne baaga naye nga olaba mugagga ng'atambudde ne baaga ayingidde supermarket alina baaga takkiriza kugikwatako nti agwe oba ojazajaze naye ndekera baaga yange nsobola okujja ne nnyingira mu supermarket nga mmanyi nti yeekola ddeyire eyina kye neetaaga ne nkwata mu ssente ezange ne ngula ebintu bya mitwalo ng'ekyo Chinatown nagiwulidde mitwalo ng'esatu kati nze bwe mala okuggwerayo ssente zange ze nkuwadde n'ezizo nina okutwala bwe mala okuggwerayo ssente zange ze nkuwadde ziina ate okutoola ku zizo zimpeereze mu bbaaga eno yenina ku mugongo kuba mwe mutambulira kali bakye twandiyisa amaanyi ate nze embeera nabbi nina amaanyi agasobola okinkolera ekyaddako oyingidde oba waliwo emitendera awo mba nali mmaze okuyingira ngamba kati nfukidde ddala doni yesebo tandisa okulya ku ssente nkyusa kuge twandiisa ebijuujulu buli kimu kwe ganga neeyagala kati pulobulemu we yaviira okubeera nga sisobola kuzaala oba nfuna akyakyuka
Chachuka. Bigana okuzala. Kati okuzala kwabwe bano boyingi doyina abo baana tebaba ina akobuzi. Naye bwobanga oyina omukazi yenna eno babino bye twenda yenda. Kubeera teeka oba oyina okwenda bwe bane ssente. Buli lubuto lw'omuteekamu kasita luweza emyezi ng'olwo luyiika. Ate tolabako babula breedinga nagira ati nagira ati olwo baluwuuse. Taba na buzi nga bali balidde. Kati kyasukka nnyo ku weeno ne ngamba ne nzira eri mbuuze mu kino na kino na kino mwalimu terms and conditions ki eri mukuleeta obuzibu bwebutimubuto oli n'atulaga nti aa nti ekyo kya bulijjo naye ate eno waffe tetukola ki tetubikola wabula okukizuula ate ddereeva we yankubira essimu n'ayogera abakonzi wange nti omusajja alina ebigambo bye yadde ayogera naye atya okukola ki okubuulira weebereremu togenda kudda mu kuzaala ne nzikuba ne zaaka munnaku zaali ntono nnyo nga ndaba kisusi ne mbaako we n'ekiikamu katini ne ŋŋenda wano nsaasi y'amayembe musajja ne bambuulira ne baŋŋamba oyina mwina ejjini ekkongo ye musinza nti jjini kongo nti nga liri wange oba nti aa nanga yanjula engalo zo bwoto ovudde ku bino ebyammwe yesebu toyingiridde birala twayise emirundi ebiri oyagala kuba jinjalimu binyonyi bibiri na jinjalimu yesebu nanga akola bwoti engalo zo ninza njuluza nangambe yempeta ogimanyi nimuga ngimanyi nanga kati ekyo ekyakuleetera okujambala olina kye weegatta nakyo muli kitwandigambye nti ggwe kikyala kyo oba kisajja kyo kyentambula nakyo kati eri empeta yabanga nga tracking device nti ne bw'oba n'eddiiru ey'amaanyi eri baba bamaze dda okukola ki okitegeera era ng'akukubira n'ogendayo omulimu gwennyini gw'obadde ogenda okutulirako ng'omuntu yennyini yazze ewooli kati gwe kwezo ssente wali olina okufunako apaati sikutegedde omulimu gw'ogenda okufuna tugeze nti gwe ingi yakulaba yesebu yagulisibe yesebu obutebuba buli azamanyi bo kulya munnoolukwe munnoolukwe nti weziba miliyoni kumi ng'ojja kutwalako miliyoni yesu nnya twala omukaaga lwaki nga tesiyabakkolera kati ffe ekyo tetwasobolanga kukimanya kati tuma tuli eno nkyakutwala eno ew'omusawo w'amayembe anyinyonyola buli kimu kyonna oli omusajja yalinga obanga eyaliyo waali mulimu ebimu bye saagala tuyitemu nnyo kuba walaba luli ebyaliwo naye nga bo abantu bwe bali nga ye asobola okukola n'agamba nti gwe genda olidda kati gwe gaana okudda genda okola ebyo byonna olidda kati gwe gaana ate gye bali n'abalanga yamanyi nti abantu muli babi naga ssebo miliyoni ttaano nti ttaano ziteeka awo ensawo yo yiyo genda nayo sikutabaalanga mpozi nga bizeemu obuzibu osobola okukola ki okudda omusajja nga bwe baamala okunyinyonyola nga ŋŋamba empeta eyo mbadde nkusaba toddayo nayo ate ndaba nzijjako obugagga bwabwe namugamba namugamba nedda bwe kiba kiganye tukikole ki tukireke naŋŋamba era ne bonaaba okirese togenda zaala lubeerera bajja sigala bavaamu odda ebbali ofumiitirizaamu bagitutte ŋŋenda kuddayo kuzikomaana era nagaana kyantwalira emyezi musanvu nga nkyagaana naye nga bafuna be bavaamu benfuna nga be bavaamu ne ŋŋamba nedda awanyi waabo bwe waalabyeko yeki ye mwana ne nzira ewoona omusajja ne tukola emikolo nga kyamprocessingako miliyoni ezi nga zo ziina nga nziina nali nina ssente muzeeyi nga nziina nga nze sikaabanga nga ne bwe ŋŋamba nti kati nyingidde mu bbaala bulaaza tugiggala teri afuluma teri ayingira ne bagunywa ne bakoowa ne tudda ewaka banywa maginnigo baali tebanywa maginniga kati gwe ky'omanya nti buli mugagga yina gw'olaba asanyusa atayina yaaba afunamu
buli mugaga asanyu saata ina abafu namu batia babe nchoka mba babe lako ne nzikiriza yao nti kati nze bwe nkwata ne nkuwa ogenda sanyu bo sanyu ojja kunsabira emikisa tubake emikisa ejamaanyi gano atene tubako ne emikisa ejabaki ejabantu ii muzeyi ne yanza tata katonda akongere kyosingo njia kufuna. Ogenze no mkisago mbo. Yes, sir. Neguli ogenze. Neguli nguina. Ntipoche baso kukua. Manyi. Ago mkisa. Kumanga tosa kubaba na bugaga. Mato ina mkisa. Inanze neu nyo mtu mtu aso kukubile simu na agamba. Jajia njaga la bugaga. Uyaga lo bugaga, yes. Na yu waga dote. Gwe mwenyini to ina mkisa. Ato yaga lo bugaga. Chiringo gamanti. Government yake veko ngate yekumye sente je kitegeza vaka gena gena ne sente ato onala boti omukulembeza dakongo alikoto mwakala aha mumaliriza yesebo kati we akugambi byo nabye akaye mu miezi musanvu nalabanga kiganye nenzira yo etukola process ngabo yali aji ngambye kubatwa nagule ente ya mitwalo chinana Wajuki la chiritu wakola sadaka, upchiji ndira. Mwakola mbuze no yesa. Mwakola mbuze no tuwa salatu. Wana ino kulisa abaraka. Elie mpeta, ya jijamu na ajinteka buwati mchibatu. Mbiamaro jinteka, wala kwa anu nitadigwe mkugambi. Aina nebi darabi ya gatamu. Na ajituza, mpeta ya kabanga mbesi. Mpeta ya njini njini. Yakabanga mesi kati nangamba nti ekiro kya leero kusawa oba mmeka kiri kyoba dosinza kino okujja mateeka negwe beera muki mugumu bato kya kina ko connection okuva na leero kunze kati era zali ziwera sanga mwenda nagenda owulira Kati kino kyali tekisobola kunkanga kubanga nina bingi bye nalinda byeko ng'ebisinga kano kana akaali kumpi n'obulimi bwange nangamba otuvuddemu byote onzijja gye wajjamu ne mugana mwe temwampa mateeka matufu kumbuulira mazima gammwe anoomye temwampa mazima gammwe atenze nabawe ekigambo kyange bye mwali mwagala mbadde ngambi kola nekatambulanga kakaba nekagula Lena kuatila simu ni mkuhilo msaone mga akantu. Kazi ze chitufu. Na ngama totia. Ne kanzu nebo zina sigara yu. Haka woko kajatuka kakoleji. Kagweo. Nila mchari. Nebo laza nada yu kuziru. Nembeira mumbeira atembi. Nga nebali betuazi lianga na boba. Abali muri muka tono. Nga bonaba kwekwe. Bebatuala yu. Yes. Andi kati balibe natwala yaba abamu boba asigalo basolo kibe iramu yabo basizalambireke yayagala ki bugaga kati gwe wola be kibi eri alaba ye kirungi kito yese ovuddeyo ozembwavu zizembwa ndayi wa king no mugamba king tosola kunkolala yukalala kati no yanku bile simu oluvanyuma doza kirye kintu kyekyamutegeeza nti uno yakoze eki Yayononye. Buyanku vile simu ila saji tiaji kuata. Na muku wata ni mnambuza ni mudamnangamba luachi. Nambuza luachi chi. Na luachi wavudemu. Nemugabwe wenajja ni kubuzo inache wanzi na muangambu otu. Watu okumbu lila mazimante chintuchikola sadaka za mbuto za abana. Katinajja muwe mbuto mmeka daladala kutu kukufa kwa. Nanga soko jetu beko chetuteleza. Nemugabwe atenda janti anga bulichimu mazo chidja uko. Nansibula ne mukola ki ne musibula paka nekati todanga mulaba asobola okunkubira nga inayo pate nenze mba manyiru achi jeri mushitege ne wemba wa kunywa ayo cha kunywa mbani na kuchegulira nenda na byange si kunywa kubiri kubabiri manyiru achi nti babitegeka babitegeka ngate basose byanjula yo mushitege atena esi byakola ki Sibi anyo. Aha. Sibi anyo. Era gwe nkulabula abeera ku mikolo gya bagagga. Oba tugeze chache ekoze pate mbuli mwaka.
abali emmere eyo weegendereza ekintu kino nti buli lwogirya muno ozimba mu lubuto mu kuzimba mu lubuto omwo emmere gye baba wadde omusumba ng'omusumba oba omuntu yenna akikoze ye tagiryako eyo gye baba bamuleetedde kasowaani ebeera ndala nnyo mujja ne bamu olw'okuba muyina enjala bajja kuwa ebifi bibiri osobola oggulaafu y'ennyama oba kiro n'ogirya n'obwegere naye mwe mwagala nnyo bino ebyo abatuyise omugaga ediravu yakoze pate mujja tuliyirira jjo okitegeze mukoze akuyise ku pate pate omaliriza tuvudde omaliriza mwawukanye kati kyenali nnina okuzzaako nga buli muntu yenna gwe ŋŋamba neesamba kuddamu kunoonya nga bwe nakunnyonnyola mu gundi eri eyasooka nti saale saakivaako nali nnina onnoonyayo ekirala pulaani b era pulaani b yansuula kenya ederooti nenze kunoonya era bugagga bulaga obwanspendingako emitwalo 3 ejeri miliyoni 3 era ne sente ne bampa kati bali ekintu kyabwe kye baali bayina nti kyo wali tofiisi eno naye nga olina kyoyonsa gwe nga ggwe wali tofiisa aje ssebo kati ate eri tofiisi olina gw'oyonsa wali tosobola kiraba kubanga kyajjanga mu tayimu zaakyo nga bwe kiba kikusonyiye ne kitajja otandika otuuyana gwe atali mukazi atalina kitundu kyamabeere muganda wange obugagga bwagalwa naye abaagala obugagga olina kuba n'omutima guli omugumu ogusalawo nti baŋŋambye ogwo omuti nti bwe ngutwala ewaka gukola kyokkiririzaamu kyekikola nze kyemanyi waliyo n'omusawo eyo nga gyali nga naye yeemanyi tatuulwangako mpewo neeyogera nga wabula amala ttamiira n'atandika muzzukulu baaba naye munnaayo oli akkiriza ogera olanga ng'akikubu kati gwe ngaoyagala abasawo abafere gendeza nakapande k'abasiraamu bali eri baakola amasabo gali mu nnyumba ogenze kusaba bugagga wa muntu zanna ogenze kusaba bugagga wa muntu ali mu muzigo mweyefuutiise bwati mbonaye ali mu kugaba bugagga ambaalina eŋŋombe ga naye bajjajja baatugaana obugagga mbufe bwe tufuna ssente tubeerabira jjajja ate agaba obugagga omuzzukulu aleme muwa awa abalala kisoboka wamma tekisoboka nina okuba nga nze nina omukisa gw'obugagga nga nziina ng'ozirabako nti ziizino nga gye nali ntutte omuntu omu yalabako n'akakasa nti kituufu gyondeese kiwedde okitegere saagala awulidde olina okubanga naawe agaba obugagga olina kyoyina otuuse kenya bakuwadde amaanyi bampa amaanyi ago naye bagaemitendera gyeri tegyali gy'amaanyi just bambalira tamuzi nti tulina ekyomuggo tulina ekyensawo nituba nekyanga bwogamba zino ogundi z'abaana keesi z'abaana ze batwala ku ssomero emitendera era buli kintu ne pulayisi yaakyo ne babaako n'ekya kofini nga bugamba nti eno kofini ya mufu ekya kofini nali siina bwenje kukosa kuva yiri kenya gujireeta ano ugandamulambo katulabe ebigwogerako ngaate olina pozi nga bakuwadde mu jini nga gwojja okubongoota nagwo mu kofini oguleeta ate nagwo tegujja kukkiriza tule kubeera mu kofini guyina osobola ate obuzibu nti wali ogusasulira okufuluma wali ku booda ate ngaeri bakukamudde okomeweeno otuuze ebintu omale obituuza otandika ofuna nze natwala kyamuggo omuggo nga boga nti omuggo gwandawula oba muwanga guba muwanvu bwe guti kati nga guliko akantu bwe kati ekitegeera kati omuggo ogwo gwebakuwangiramu gali amaanyi gubaamu ekituli wano waggulu kati kali osobola okukakuulamu bwoti
kampeni ne bayuwa mubiri be baba bamaze okulungira ononyeza obugaga muganda bulaza we mbadde sinagenda mu America ne yansezi singa nzitambudde nzegula nga nonyecho ozeno muji ozene namanyi gandi nagule etani engu muzanga bali bangambye nenkola sacrifice genali nino kumukolerako nemalo gikola esaawe eyo yenyini nyini kiri kyatandika okuyonka nga nkiwulira baba ngamba kabona amaliriza okukaka santi ofunye kyobadde oyagala ojawulira mu kifuba kyo nga tewebase nga tewebase se kikuyonka uli yesebo nga boga nti omuntu azze kubeera eryo n'atandika oyonka ekinyonka wekyamala okunyonka nenkebera mu baga yange nga ddayi wange mwali mekezali na receivinga milioni zali musamu watomanyi wajezivu ya zali musamu amazo kuyonsa yes sir. Kati mu weeks mu mwezi kinzo kuyonka mu milioni nge na yenga jya mugaso mu week yes sir. Mu mwezi milioni esatu nenga jya mugaso nenga eri mu nsawo okola kuyonga paka kuulira bobi esebo tu kana tu yana neme swade nenga nenga toina cha kola wasaiminga uchitegede kati echo nacho ne kinnemerera lwa kola ki kuyonga kunyunka era bano boba ngamba bobo kikoji tosula omyawe ekintu kyaffe nenga linji kwe lwa kunyonga uchitegede era natika butisi mali yabo nenjiza ideroti Nenko mawo. Okomyewo limwa.